Nkulamusiza kogwena atugoberera ku channel ono kabona manyiga jembe jino nga bulijjo kabona w'omutonzi enzalwa yekoche eno Murakai era nga ndi musajja munnalwanda omuyima kale nno nkulamusiza kogwena atugoberera muganda wange ku channel eno nga bwenzizenga mbalambika olubereberye nga era mbagamba nti ebintu bye mulowoozo kuba nti oba oli awo bye byamaanyi bye byakabi naye osangira ddala ng'ate bye mubuse amaaso bye birina omuzinzi ekitegeera kati bino bijanjaalo ng'era bw'obirabye kubanga tuzze nga tubalambika nga mwekwasa ensonga eno n'eri era kabona munnange ddagala lyotulagirira terirabika bannaaye na bino ebijanjaalo tobirina ewuwaawo tewaliwo bijanjaalo ddala awo wangalira tewaliwo bijanjaalo twetaaga bijanjaalo bino byolaba ebijanjaalo bino ojja kutandululako ku bigere ogende we batunda ebijanjaalo onfunye bulungi ofuneyo ebijanjaalo byaffe biri ebiri mu kkala emmyufu waliwo ebijanjaalo ebibiri mu kkala emmyufu kubanga twandibadde tukozesa lusale naye lusale nkakasa nti takyalabika funa ekijanjaalo ekiri mu kkala emmyufu nga tekitabudde naye nga kiri mu kkala myufu kyonna nga kimyufu leeta ekijanjaalo kyaffe ekyo osobola oggulayo haafu genda osimbewo wonna w'osimbye ebijanjaalo ebyo binaamala okumera nga bw'olaba bino ebimeze wano obiraba tugenda kubikuula tujja ne ssente ne tuzissaawo wadde twabisimba ne tukola omukolo gw'okunoga eddagala ne tukowoola bulamu n'ekitaka kya nnawansi batukkirize bijje bitukolere kati bwe tumala obbikuulayo tujja ku mirandira giri gyokka emirandira egyo ne tugiteeka mu kinu ne tugisekula bwe tumala okusekula ne tusakkasa nanga bw'okalaba wano nkaaka n'oyanika ekikala n'ogisa n'ogiggyamu ensaano onfuna bulungi ebijanjaalo bino tetubinaabisa mazzi malala gonna wabula amazzi nga ga nnyanja amazzi ag'ennyanja nti bino bijanjaalo nnaabye emirandira gyabyo teri oba oli awo batono nnyo abatalyanga ku bijanjaalo mu nsi yonna n'olw'ensonga eyo nsaba musitule amaanyi gammwe agabatambuliramu mujje mu nzijeko mujje mu nzije mu bunnya mu nzije mu mbeera eno embi wano tagitinga embeera embi yonna yonna gy'oba otubiddemu nti bino bijanjaalo nsaba binzijeko embeera embi yonna yonna entambulirako ekidibo obukukyayibwa obutaganja njagala ŋŋanje mu maaso ga bboosi wange ababboosi bamwe babawa emirimu kugenda okutuuka ku manthi endi ng'ate omusaala gwe wali okolera ogw'emitwalo asatu ng'ate bakusaze agamba wakoze bubi nkusaze emitwalo etaano bakuwa abirimu etaano kyokka nga mwalagaana asatu abo abakozesa bammwe babboosi bammwe aba ba disrespectinga tebabateekamu omanye ekitiibwa kintu kibi naye oba respect tukiganda waze tutya kwe kugulumiza abatabagulumiza okitegedde kwegamba nga takulabamu kabuntu abatabasukkulumya gwe eyalemwa okufuna promotion okola ebintu byo biganye bizinensi zifa bizinensi z'okola tezivaayo bwe mbeera buli mbeera embi yonna ekutomera emikwano gyakukyawa famire yakuvaako bakulabanga atagasa naaba genda ebuziba w'ennyanja kolayo omukolo ogw'okunoga sole ogw'okukima amazzi nakugamba tugenda n'amatuge mwanyi munaana okitegedde bulungi ne tugenda n'ennusu lunaana oba lukumi lukumi
lukumi lukumi iza nkumi bidi. No nyako video kweri iragabwe bajayo amazi genyanja. Ofunye bulungi kati ya uchokola mkwano gwange ofuna endagala za febiri. Eze chitoke cha na chitembe. Ontegede bulungi kati gwali mu town simanyi bugenda kukola kubanga obo oli awo oli mu kazigo oli crowded awo kijja kwetaagisa okutandulula ko kubigiro deka waka teeka endagala ezo wansi kutaka wosi myaka nnya saaka amazzi ago onfunye bulungi bw'omala okusaaka amazzi yiwamu ensaano y'eddagala lya ferino eri emirandira gy'ebijanjaalo bw'omaliriza yenga bulungi lirekeewo naye liteekewo mu ssaawa 12 ez'ekawungeezi ng'enjuba tennagolooba eddagala lino simo lino gisaamu alamu nojja n'olinaaba ssaawa 8 exactly ez'ekiro bw'omala okweyira eddagala eryo ng'ofukamidde wali wansi ku luleeba bwe watadde endagala ezo kwe wayengedde era obeera n'akadomola akapya kalita 5 kati kabaamu amazzi gana ag'ennyanja ng'era n'eddagala liri ewatabudde oyinza okuyiwawo liita wali wansi nga 2.3 ku luleeba luli oba 4 okusinziira oluleeba luwe lwenkana obugazi olinaaba ofukamidde nti teri kitafukamirira ttaka tewali kitafukamirira ttaka n'olw'ensonga eyo nkufukamiridde mukama wange nga nsaba onzigyeko embeera embi emigozoobano gino egizze gintambulirako nfukamidde wano ku ssaawa ey'omunaana nga muteekateeka olunaku olujja nange nsaba nteekateekebwe bujja nzigibweko bino byonna byonna ebibadde bintambulirako weeyira eddagala eryo omalirize ng'oli bwereere engoye ozireke eno gy'ogenda okunaabira n'otambula no kale oyinza okukubawo yaadi nga 2 n'onaabira mu yaadi nga 2 ng'engoye zisigadde wano wali otuukawo n'akaki n'akawaliku kano ak'omuntu w'ogenda okufukamira n'okajjamu n'onaaba olumaliriza n'okomawo wano wali ssengoye wali akadomola akajjudde ak'amazzi n'oddamu n'okeeyiwako nti gano mazzi ga nnyanja nsaba ga nnyanjuluzeeko ebyo byonna byonna era neetukuzizza n'enyumunguzizzaako buli kasasiro yenna yenna ambaddeko waliwo omala okunaaba endagayo ezo leka ozivuunise kubanga bwe zibaako amazzi ziba kyabugazi deni ozivuunika n'ogamba ebibaddeko byonna byonna mbivuunise ng'endagala zino bwe nzivuunise nkakasanga ontegedde bulungi ebijanjaalo tujja kukozesa bimyufu bisimbe byesimbire gwe mu nnyini nnyini kati ndabe bw'oddamu okwekwasa nti ate embeera egaanye embeera eremeddewo ku nsonga ya data ng'era bwe mbadde mbategeeza ku chaneri eyakabona manyiga jembe nakugamba gwe ali ku chane eno subscribing na ziri chano zombi eyakabona manyiga jembe n'eya mugoma byezire mutekeko data sigenda kubeera nga ngula data nga ddala nfaayo okubanga mbayiggira bino byennyini nnyini bye mubadde ate mubuusa amaaso nakugambye data gwe muba muweerezaako ku ssimu ya looyi namugerwa ge mannya geereeta naye gula buguzi data totusindikako ssente za kaashi gula data owa kilakisi bandoza ali ku eyateero Eyatero tokoeza MTN. Simanyi oba MTN esobola okugulira Eyatero awo sikimanyi bwebe ekisobola gw'omanyi eyo. Naye gula chillax bundles. Ziteeko eyo esimu ya mukyala Looyi namugero bw'onaateekako data nja kuba mufuna wano. Nze abajja wano wange butereevu wadde nga layini yennyini erina oli omukyala. Naye data bw'omussaako mba mufuna wano. Era bw'oteekako ntegeeza. Eri 07745238 teeka code data tosaako sente sikusabye sente nkugambye muteeke code data ekyo kiyamba mwe sinze wewaawo nze manyiga jembe general kabonawo mutonzi.